tusome Quran. Fuba nnyo okulaba nti buli kanaku olina kyosoma mu Quran. Niwankubadde olaba oli bize nnyo, fuba nnyo olabe nti olina kyosomye olunaku mu Quran. Walau qara'ta safha, ne bwoba osomyeyo page embweti, ne bwoba olaba ng'oli bize nnyo, ebikufudde bize, gezaako nnyo okulaba nti olina kyosomye, kubanga Quran baraka, mikisa. Ate ne neewuunya nnyo abantu abagamba ku mulembe guno nti basobola kusoma Quran. Niyegezaako okulaba nti Quran ogisoma ekitone nnyo, kale soma aya 5 kifuule kya buli ki, kya buli kanaku, obeeko ng'olina kyosomye. Asulu saada, ensibuko y'okwesiima kwonna fil Quran, eri mu Quran. Gezaako okugisoma, ne bw'oba olaba nga olwekikufudde bize mu mbeera yonna, gezaako okulaba nti Quran ogisoma. Ekyokubiri, abooluganda tuwangale empangala Allah gy'ayagala tuwangale, tuleme kuwangala nga ffe bwe twagala. Wangala nga Allah bw'ayagala owangale, so si nga gwe bokola ki bw'oyagala. Bantu bangi bawangala nga bwe baagala, ne bava ku mpangala Allah gy'ayagala okubeera nga gye tuwangaliramu. Lwaki tuwangala nga ebisolo? Lwaki ozibya olunaku nga tosadde? Lwaki esolo zikuyitaku? Bwatyo Allah bw'ayagala owangale, solo netuuka okuyitaku, ki kyeweesize esolo okuba nti ekuyiseeko? Tukimanyi nti esaawa yonna Allah tumusinkana. Bameka abamusinkanye na accident? Bameka abamusinkanye nga badde balo ne bagenda ne beebaka mu bikunta, bagenda okubaza okusa nga bafu? Kyokulabiraku, ekyafaayo kino kyali Saudi Arabia. Musajja yali dammam nga alina safaari, agenda ku kisaawe n'agamba mukyawe nti ku saawa 10 na flight ngenda. Ne bamala okulya ekyemisana ne beebaka. Manyibe mu nkola y'Ekiwarabu, bamala okulya ekyemisana beebakamu akairuula. Kati omukyala aloota mu kirooto nga beebase, nga bba ennyonyi mwagendera yonna esaanyeyo mu bbanga, n'atya nnyo era n'agamba sijja mmuzuukusa, kamuleke yeebake, kamugere ekiseera ekya flight kimuyiteko, nja kumuzuukusa ng'ekiseera kikoze ki, ekiseera kiise. Wallahi agenda omuzuukusa nga naye mufu mayiti. Bameka abeebasenga balamu? Wallahi ne bukeera ku macyanga bafu, nga tabadde na bulwadde. Kam min sahihi mata min ghairi illatin, bameka abalamu abafudde nga si bulwadde? Abo bangi. Tuwangale empangala Allah gy'ayagala tuwangale, tuleme kuwangala nga ffe bwe tukola ki, bwe twagala. Esola n'ekuyitako olw'okuba oli mu paaka, olw'okuba oli mu restaurant, olw'okuba oli wa taxi, olw'okuba ofumba, olw'okuba oli mu katale. Bano ekiba kikyama. Ekisemberayo ddala ekyokusatu, nkyebuulira nga nammwe mbabuulira nga nkibajjukiza, kwe kuyisa obulungi abakadde abatukola ki, abatuzaala. Tugezeeko okulaba nga abakadde bava mu nsi muno nga batusiimye. Tulina abazadde oluusi tubayisa bubi, tugenda ku mbaga ne tutwala buli kintu kyonna, naye nga n'oluusi mbakadde baffe entebe ze tutonera bali abako abatuwadde omukyala nga taata tazirina, nga ne maama mu nyumba ye eyagala na kumukuba. Tutwala banyazaala baffe Makka ne tubawaze hijja ne basezaala baffe, naye nga bataata baffe abatuzaala ne bamaama baffe e Makka tebakola ki, tebamanyiyo. Siganye nti okuwanyazaala wa hijja kibi, naye obulungi bukola ki, businga gana. Naye tuyise bulungi abaki, abazadde abatuzaala. Gezaako nnyo okulaba nti bazadde bo bakusiimye. Nga bw'oyisa obubi muzadde wo, naawe Allah abaana baagenda okuwa bakuyise, bakuyise bubi. Naye tufube nnyo okulongoosa. Bwe baba baafa, kitiriza okulongoosa eri enganda zaabwe, basabire nnyo edduwa, basaddaakire, kwata ekintu okiteeke ku masijidi olw'abazadde abaafa. Funayo wakufu ogiweyo eri obusiraamu olw'abazadde, basaddaakire. Qur'ani ziteeke masijidi olw'abazadde bo, olw'abaafa. Naye abakyali abalamu mwesiimye. Basahaba abamu basalafu saleh bakaabanga amaziga nga bazadde baabwe bafudde, ne bagamba nti tetukaaba olw'okuba muzeeyi wange afudde, wabula akinkaabya omulyango gw'ejjana ogwange Allah aguggaddewo. Kitegeeza omuntu buli wakola ebirungi ng'abikolera abaki, abazadde, akolerera ki, jjana. Naye Allah senga amukuggyako bw'ati, by'obadde okolera bikutwala mu jjana, biba bikoze ki, biba biggaddwawo. Tulongoose
eri abazadde abatuzaala, tomala nnaku ssatu, tomala lunaku, tomala wiiki nga towuliza ku maama wo ku taata naddala bamaama, tubaagale nnyo.